Okay, nkubuuzaako nnyo gwe angoberera ku Nutty Uganda nga olwaliro ntambuliddeko eno nga bwe bakola pepper omuzungu bamulima batya, ettaka balifumba batya, processes yonna wano ku Nutty Uganda. Kaakati lino ettaka mulikola mutya? Ettaka eryo tulitabula nga bokisi kino kigendamu wilibaalo 2. Wilibaalo 7 ziba za ttaka, kati 3 ziba za manure obunankani bw'obusa bw'enkoko wilibaalo emu, n'ebikuta wilibaalo emu, buno n'olusennyente olw'amanda wilibaalo emu, ne bikola wilibaalo 10. Ne tuddamu era ne tutabula zeeni era bye bimu wilibaalo 7 ez'ettaka n'ez'amaniwa ekitundu ky'enkoko, ekisawo ky'enkoko n'otabulayo era wilibaalo emu, n'ebinankani n'ebikuta by'eminankani eby'emiti wilibaalo emu, n'olusennyente wilibaalo emu. Ziwera wilibaalo 20. Kati ne bijja muno byonna. Kati wano gundi mu pipa eno amazzi mugendamu ebidomola bimeka? Ebidomola 10. Kati wano mumaze obifumba. Kati wano kati muli lijja mumaze olifumba wano. Tumaze olifumba. Kati limala okutuuka awo tuteeka mu bisawo. Namuteeka mu bisawo wano. Kati wano liyidde. Teekamu ekitiiyo kimu n'ekitundu. Ekitiiyo kimu n'ekitundu mu biveera. Ebidduka biyingira munda. Kakati zino z'ensigo. Zino z'ensigo. Kino tumala okukipanga nga tumaze okuteekamu ettaka lino. Tuzikingako bwe kati n'okwata ensigo eno eri munankani muno eri mu bbeedi. Ng'eri mu bbeedi awo. Ne tuggyamu kano bwe kati ne tukateeka wano nga tutaddemu n'obuweke obw'ekigimusa. Anti tumala ne tunyiga ne tusimba. Ne musimba. Kaakati wano bbeedi yeeruwa? Bbeedi eno eri muno bunankani muno mwe twasetingira. Bino bbeedi y'ensigo. Bbeedi y'ensigo. Okay. Kaakati wano nga bimaze otuuka kati yeno garden, green garden. Kati bino mwamaze dde obiteeka, kati lino ettaka lyo mwamaze olifumba then ne mulisetinga ne mupakinga. Kati mwagala kuteekamu ensigo, zizo ensigo ze mugenda okuteekamu. Era wana kano akatuli, wano amazzi wano. Ago amazzi kati kano akatuli kano akayingiramu mu mazzi. Amazzi gayita wano. Keeko akatuli. Okay. Kaakati wano olwo nga bikuze. Bitandise okugera kugenda okukirya ekinene kiikyo. Okay. Kati bwe kiti bwe kifaanana. Bwe kiti bwe kifaanana bwe kityo. Ekyo bwe kityo kiriibwa enva, kikubwa juyisi n'ekibisi osobola okukirya nga kyengedde. Osobola okimeketa nga kibisi. Ne mu nva kikola bulungi nnyo, kiwooma nnyo. Kirina akawo kizitoza n'enva. Ate kiriisa mu mubiri. Kirina n'ekiriisa mu mubiri. Kati wano nga biri mu kkula kati wano. Kino kinaatera. Kati kinaatera okugira. Kinaatera kibula mu wiiki ng'emu. Kiba kikuze yakituuse.
wano kiwanvuyirira ddala paka wali. Kiwanvuya paka ku sengenge eno. Paka ku sengenge. Kitambulira kuno bwe kiti. Kitambulira kuno. Kitambulira okwo. Nekyambuka. Bwezo bwe bifaanana mu layini, teeka mu layini. Layini. Kaakati kati ekitegeeza kati bino tebinnakula naye ndowooza ofunye ekyotulagakoko. Kati awo olimu otulaga nga ekibikyengedde. Kino kibira kya red. Kati kino kiba kya red. Kino kyekya yellow. Kino kyekya yellow. Biba bya bika bibiri. Biba bya bika bibiri. Naye kati ebyo nga ate bitono mu size. Buno butini naye nga bigejja. Kigejja bwe kiti. Kati kitegeeza tolinaawo binene. Tolinaawo ko binene bisobola tulaga. Ebiriyo. Kitegeeza nti kati bikyali bito. Bikyali tebinaba kukula. Naye nga kigejja ddala. Mukaaga nga kibadde kinene. Biba bikola kiro. Ebintu 6. Kiro yabyo ya mitwalo buli kiro. Kiro ya mutwalo buli kiro. Kati bino ebintu bigendako n'ebweru biri ku market nnyo ekitegeeza. Ya bbeeyi nnyo bigendera ddala n'ebweru. Kati olwo abakwetaaze ayinza kukola atya? Abanneetaaze abankubirawo ku ssimu yange eri 079 33 32 41. Abakwetaaze. Yes, muganda wange gwe ali ku Nutty Uganda ng'era bwenkulaze ku pepa ono omuzungu era nga garden w'ogiraba. Nateeka tuddemu, Mukama abankuumire. Mweraba.